Omukuru ono lususu lwa Kimenke luyasinkana Yoseri mu State House e Nakasero, officially yamusinkana. Kimenke ono yavaawa okusinkana Yoseri Tibahaburwa lutabaisula mutabani wa Karekyezi, nsi yaleeta ne kagurupu ke, ani yamuleeta. Omukuru ono abasinga obungi gwe mbadde mulowooza nti muntu wammwe si muntu wammwe. Omukulu ono si muntu wammwe, muntu wa state omutegeka. Nakola ensobi oba batutumisa. Batutumisa ku kintu ky'omubuka ono nga kya tetwamanya nti omwana ono state mafia oba state agent. Nze nga nze njogera nga nze nti ndatomera ku lw'ekintu kye tutasobola kulabirawo nti omwana yali state agent. Netuwolereza. Ne Kabaka Mwanga yamuyita state agent. Ono mubuke chigamu state agent chimunyumira. Gena maso omusajjo leye siwaziza nnyo bane nkubulire. Agenda tuke ekiseera naye nga yasigaza linyanga sawa ya queen. Kuba kati simanyi na muntu atakegera Same yakala nyo rundu ye. Same wali ofira kuye obutu ayogera kulubiye Same go. Kabanda mvumi abantu wato. Nkoze ebikolobero wano nono kenyini nali mukyukiddeko mulwanyi munnange lwa Lumbuye. Oyo atukozeseza ensobi, jukira twasooka kumutya nga wakogerako bubi olutoli mu situlago. Ne tusooka kuva mu situlago nga tukolerera Lumbuye, nga ne Bobi Wine tetukyamuwa kitiibwa. Ne tuyoka tuvuma abantu, ne tuta bizinesi z'abantu, n'atuwabya. Yaliko madio kumala gatomera, ne bamutomeza mbusimanyi Museveni ye tikyampamire. Ensi ne kuba. Era nodda mu kumwana nojjo yasaba. Zino uniform ze bambala ne champion gudo mu ba safe si. Kulwanyisa government ngodda mu olwanyisa emyaka miramba, oli mu kayumba wetega n'okweka n'amatu. Buli mu struggle.